Omukolo gw'edduwa ey'amakumi ana ey'okusabira Hajji Abdul Nsereko, taata w'omubaka Muhammad Nsereko, gasitudde ebikonge okubadde jjajja w'obusiraamu Omulangira Kassim Nakibinge Kakungulu, Supreme Mufti Sheikh Muhammad Gambuuze, abakulembeze obusiraamu ku mitendera egy'enjawulo, omukubiriza w'olukiiko lw'abataka era omutaka w'ekika ky'ekkobe Namwama Augustine Kasujja Mutumba, abaka ba Parliament n'abantu mu biti eby'enjawulo. Supreme Mufti Sheikh Muhammad Gambuuze mu bubaka bwe yakokodde obulyako buli mu ggwanga n'asaba abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo okuvaayo mu lwatu batula amannya g'abantu abanyaga eggwanga lino, bagamba nti balikumidde emabega. Omuntu okuwa ssente ne bagamba nti genda osimbe ennyumba oba ekintu gundi ne basibwa mu kaashi n'ozirya ete banguzi. Obuchobu nolito mu byawuli kwaka temukyayawula bupi na ki buli ajaga mwenguze itide nguze itide aha twagala ekyobupi kitandika okuyitibwa abantu tigundi oli mubbi. Jjajja w'obusiraamu Omulangira Kassim Nakibinge Kakungulu akangudde ku ddoboozi n'alabula abakulembeze okukomya okukkusa embuto zaabwe ne beerabira abantu be balina okuweereza, kw'ossa n'abalya mu lumene mu luzise ne bava ku mulamwa ogukulwanira abantu abanyigirizibwa. Ekyo kye tunoonya mu bantu ab'obuvunaanyizibwa ti bulijjo beera fair, munoonye justice for all. Naye ennaku zino obuzibu buzze, tiwaliwo omuntu n'akula nga yafuna nvii mu kyenyi naye ng'obwongo bwe bwakyana kito. K'omumanyirayire musajja osibye emyaka 8, 9, 10 naye nga bw'osinkana abakulembeze okyasaba bibyo. Simanyi lwaki abagenda okulaba abanene abamu bagenda nakiro nga beekwese, kati lwaki weekweka ng'ogenda kwogera nsonga ntuufu? Omulangira atenderezza omukulu gw'omugenzi Abdul Nsereko gwe yaleka mu kiseera bwe yaweereza mu gavumenti, bw'atyo n'akubiriza abakulembeze okuli ababaka ba Parliament balwanirire abantu abanyigirizibwa mu ngeri ez'enjawulo mu ggwanga basobole okufuna obwenkanya. Bw'oba mu lukiiko lw'eggwanga noonya justice for all, ate ng'obe ng'ogikkiririzaamu ebyobufuzi oluusi mugenda ne mutufera n'oyogera ebyamawulire naye bw'ova ku kazindaalo ga ebyo byadde byamawulire. Naye nsaba oyogere ekikuli ku mutima ekiyamba ffenna tusobole okuba nga tuli mu ggwanga lino Uganda nga ffenna tuliyagaliramu. Omutaka Namwama Augustine Kasujja Mutumba akubiriza abantu b'omulembe guno obutasuulira nnono za Buganda wabula okuzitambuliza awamu n'eddiini. Nze nkikakasa nti kijja tukola bulungi nnyo bwe tuba tugoberedde obuwangwa bwaffe mu buwangwa obwasiŋŋanibwa wano, kyokka nga n'abalala balina obuwangwa ewaabwe gye bakola ki gye bava. Abamu bwe baatuuka wano balowooza nti ebyaffe bisassalala, era olw'okuba nti balina amaanyi mu kiseera ekyo baagezaako kukyusa endowooza yaffe. Abamu ku bakulembeze okubadde ababaka ba Parliament nga n'omusika Muhammad Nsereko mw'omutwalidde beeyamye okutambulira ku bubaka obatikiddwa jjajja w'obusiraamu Kassim Nakibinge. For justice has always been our fight, era kwe kulwanirira kwaffe kutubadde tukola. Okwogera amazima buli omu ng'agalaba ne tugalambika. Ekyokubiri kye njagala okuteekako essira nti kino ekyokumba obuwangwa bwaffe n'eddiini yaffe tebirina we bikontana. Hajji Abdul Nsereko yafa ku ntandikwa y'omwaka guno era yaleka omukulu munene mu kisaawe ky'amawulire era y'omu ku baali ab'amaanyi ku Radio ne TV y'eggwanga kwe yaweerereza okumala akabanga. Joseph Serwoza, BBS Terefayina. Kyowebale nnyo munnaffe.